Yes, Maso TV tukulisa mukumula makutushagenda Maso program omunyo kumacha tugenda ko ebweru gwanga naye katuno katusuke tulabe obwakabwa bakabafe buno. MTN ekujjukizane government senchu ekwebaza gowe na customer waabwe agenze Maso kulondawo company eno nenkoza zonna eza MTN ngogula MTN bundles okosa enkola ya mobile money MTN mobile money government senchu genda Maso kwesa enkola zino kubanga joko mukosa enkola ya MTN nebyo nabi ebigenderako joko bakufuna obonero obo omanyidwa nga Century Points oba Century obonero obujjo kuyambako bagamati genda Maso kosa enkola eno era nabo betegefu ogenda Maso nga mukwatagana nabo emyaka emirala mingi Maso ba MTN abaganti everywhere you go atenga matekano okwakulizo bagamba bigobererwa abanafa abamukama nayamba ye Dr. Sam agamba nti ekyokunywa ekyamukama nayamba awamu ne headmaster kiri katale ku buli dduuka erikuliranye oba supermarket yonna ekuli okumpi wetaaga 10 olwa Uganda okwetuusaako buli kacupa buli kyakunywa ekyamukama nayamba saako n'ekya headmaster byakakasibwa ekitongole ekivunanyizibwa ku mutindo mu ggwanga UNBS byokunywa bino binywebwa okuvira ddala ku mwana omuto paka ku muntu omukadde oba atuludde mu myaka n'olwekyo nywa awatali nkenyera yonna mukama nayamba ataddewo oba yateekawo omwaganyo ogw'okwogeramuko naye gwe kasitoma oba oyina kyeweemulugunyaako bw'oba oyina okuwabula kw'oyagala okukola oba bw'oba oyina ensongawo yonna ekuluma Dr. Sam atuukikako ng'okola otya okuba ku simu zino wammanga zengendo kuwa ayina ya MTN ne ya Airtel bw'osanga emu ng'eri bize ate yita ku ndala ojja kubanga oyambibwa namba esooka eri 0757 56 0047 ate ayina ne MTN eri ku 0780 17 16 mbanjogera ku Dr. Sam nayamba owamukama nayamba healthy drink awamu n'ekyokunywa ekya headmaster biri katale wetwogerera kakano balafu Alif biodigester bano balafu bale technology omupya ow'okuzimba kabuyonjo biodigester bano balungi nnyo bagamba nti osobola okuzimba basobola okukolera biodigester eno okukafa katonotono mu futi 3 gwateekateka okuzimba ennyumba ez'abapangisa oteeka kuzimba nsomero osimba kanisa ng'ekifo kitonotono basobola okuzimbira digester eno mu kifo eky'olukalu oba mu kifo ate eky'entobazi n'ebirange tute akafako akatonotono osobola basanga wali kodi Kampala bali ku mwaliro gw'okubiri room namba 1 oba bakubira ku simu eno 0755 917324 okumanya ebisingawe banaffe aba Alif biodigester bakafulumu technology yono ate ow'okuzimba kabuyonjo ziri ku mulembe omwana omuwala oba ow'obulenzi oyagala gendako bweru w'eggwanga lyattu Uganda okube ku kyeyo ofune ku ssente ate ng'omusala gwo ku account gutuuka guli mu $, bannaffe aba Al-Walid Investment Limited bagamba nti emirimu weegiri wetwogerera kakano weegiri mbagirawo tegeka ekalaamu n'olupapula ngenda kuwa ennamba z'essimu ojja kubanga obakubirako alina passport goli bulungi naye ate nawe atalina passport omukisa gukyaliwo ogenda kukola otya ogenda kufunayo obufaananyi bu passport photos 5 bwokka ofune ne national ID olumbe bannaffe aba Al-Walid Investments Limited obagambe nti nange njagala kunoonya ku ssente okugenda okukola genda Dubai, Abu Dhabi, Saudi Arabia era nga wenjogerera kaakano bwokuba essimu bajja kubanga gwe batandika okuteekateeka ogende okolenga housemaid okolenga cleaner ku kisaawe ky'ennyonyi okole mu warehouse oba sikyo obeere offloader ku Emirates Airways offloader ndoza abatikula emigugu so n'olwekyo kubira bannaffe aba Al-Walid ku namba zino zengendo kuwa esooka eri 0701 79 54 0701 79 bosanga eri bize kozesa 0782 43 49 75 ojja kubanga obatuukako bulungi nnyo musobole okubanga mwogera omusaala musava nnyo ojja kugwagala aba Al-Walid bwe batwe bagambye basangibwa wali eri ebusega ku Junju Road wejja okubasanga ku bitundu by'obusegaawo aba Al-Walid Investment Limited batwala abantu ebweru w'eggwanga ojja okubasanga
tugenda genda kebweru wegwanga soko bwe namba za muchala dola oline muchala Gillian ate banafa betaago kubanga bafuna obuyambi bonna onna kirango kyo wetaago kubanga oyambibwa kulikodinga kalango ko embere yonna tugana tijangu Salt Media wano tulaba tutusaako enteekateeka zonna abalanze naffe omwaka ogwedde gwonna naguno gutandise tebejjusa message yaabwe loud and clear ate ng'etuuka ku abo nyine target yaabwe kubanga tuli multi bagawati bonna tubakuba abensi ate ne bali abalaba naffe ate abensonga ezenjawulo tugati bolanga naffe ojja kubanga ofunamu okuba bingi nnyo ndowooza okusezza ejjinja limu emikutu gyaffe kino gyonna omukaaga gya FM ate nga ne TV platforms zonna kwetuli okulanga ne Salt Media muna business nkujjukiza nti tewetaaga kusooka kuba na kalango oyinza okuba nga tokalina nga business yo weeri naye nga tomanyi butya bw'osobola kugirangamu n'olwekyo jangu ojja kutuula ne ttiimu y'abakugu wano ku Salt Media bakugambe nti business yo wandigitutte ku radio business yo wandigitutte ku TV oba gitwale ku TV ne ku radio bakuyambe nako engeri gy'okukolamu akalango ojja kuvaawo nga naawe oliko akamwenyumwenyu ku matama abalanze naffe tebejjusa kubanga ebirungi bye bafunye bingi nnyo essaala zibeera zikatinga cross omusumba mutaawe omuwulira buli lwabeera musesaamu wali eri ku FM asabira buli client yenna akola ne Salt Media n'olwekyo jangu Dora mufune ku 0702171717 noonya Dora ku 0702171717 kyonna oba kye weetaaga okutegeera ku mpeereza ya Salt Media oba ku mukozi wa Salt Media noonya Dora ku nnamba ezo wammanga ate eya Gillian eri 0392 17 5784 0392 5784 kuba ku nnamba ezo bw'oba olina kye weebuuzaako kyonna ne oba onoonya mukulu wa mala munoonyezaawo ojja mufuna anyhow tugendeke bwe lw'eggwanga tulabe bawandiise biki olwaleero naye nga wulira agasingira ddala gongedde okuwandika ku nsonga za Trump afuuse ensonga mu ggwanga erya America Guardian lupapula lufunira mu ggwanga erya Bungereza luwandisa n'olugamba nti banaffe ku nsonga eza Capital Riot Capital kyekyo kifo ekiteesezebwamu oba Congress ekizimbe omuteesezebwa Parliament eya wansi mu ggwanga erya America kati ensonga zino zingiddemu banaffe aba FBI banaffe abo aba kwasaganya ensonga z'ebyokwerinda mu ggwanga erya America Federal Bureau of Investigation ekitongole ekinoonyereza oba ekikesi mu ggwanga erya America batidde bagambye nti ng'enteekateeka ya Biden egenda maaso kubanga akuba ekirayiro okukwata obukulembeze muwaliyo ate obubinja obulala obuvuddeyo okuteekateekawo embeera era endala oli pro Trump bagambye nti baagala baera okussaawo embeera eno ng'eyaliwo nga naku mwezi 6 omwezi guno ogwa January bwe baalumba ne bateekawo embeera ey'obunkenke ate bategeezezza nabo tebatudde bagambye nti bwe kinaba kiganye Biden tajja kukuba kirayiro ng'ali awo ajja kusinziira mu kifo ekirala kyonna ky'anaabeera ali outside capital eyo lwakiri okuuma embeera ye n'obulamu bwe bagambye nti bwe kiraba kiganye kyonna kyonna ajja kgenda okuba ekirayiro nga tali mu kitundu kya capital kino oba nga tali mu Congress mwennyini naye nga n'ensonga zennyini ez'abannademocrat okumugyamu obwesige zigenda mu maaso singa kinaatuukirira Trump agenda kubeera omukulembeze w'eggwanga erya America okusookera ddala okuba nga ali impeached emirundi 2 nga mukulembeze bamuimpeachinga ku nsonga ziri ezasooka mwezijjukira eza Ukraine kakati ne ku mulundi guno bagambye nti kubanga ssemateeka wa America alaga nti singa omukulembeze abeera under abnormal circumstances nga alina kyakuze ekikyamu abeera vice president kati mukiseera kino Mike Pence asobola okukola embeera ya impeachment bagita 25th amendment mu ssemateeka w'eggwanga erya America naye ate kati yagambye sisobola kulyamu musajja wange oba mukama wange lukwe kati nga wano nga tulaba mwami Edward Sekandi ng'ayagala kujja obwesige president Yoweri Kaguta Museveni ensonga yonna kati nga ku kino ekyabadde mu ggwanga erya America Mike Pence okusinziira ku ssemateeka 25th amendment ssemateeka abeera wankizo nnyo abeera alina okukulemberamu enteekateeka zonna ezimugjamu obwesige oba ezimusindiikiriza naye yagambye nti banna sina kyenyinza kukolawo mu kaseera kano okulabika nti ate musajja wange oba mukama wange mbaako kyemugamba ku ebyo byonna ebyagenda maaso katono bagambye tebalina kyakukola balagidde FBI ne National Security Corps amajaaga ag'omunda
badeployinge abajasi omutwalo gumu n'ekitundu okulabika nti bakuuma emirembe ng'omukulu ono ateekateeka ate okulayira naye nga bagambye nti tebana kyakkola kati ate n'akulembera akulira Homeland Security yadde yakamala okwogera bino omukulu Chad Wolf ate n'alekulira Secretary of Home Security abadde mu nteekateeka oba administration ya Trump yavuddeyo naga nti yakise sickening bigenda mistrust ebadde egenda maaso disgust yafunye kwebyo ebyaliwo era byamwaliriza okugamba nti nesijja kulinda byakulayira bya mukulu nze kankuddize obuyinza ate ngende nkola ebirala kuba nenaku obuzayo zizo ntono nnyo ate nga suubira nti mu administration empya eya Joe Biden n'abaako ekifo ekimpeebwa n'asulawo tawulo n'agenda bw'atyo embeera eyo yafiiramu abantu 5 omwali n'omujaasi oba omu ku bakuumi abaali bakuuma awo ate nga ekibi ate yali kaddugala bano baali bazungu n'abazungu abaali balwana naye ate embeera yatwaliramu n'abasajja abatabitegeerako abaali bakuuma ekifo ekyo kyennyini oba Congress weetesiza mu ggwanga lya America. Kibi nnyo ku mulundi guno eggwanga erya America eri promoting ennyo demokrasiya embeera eyo teyabadde nnungi era tekyali nnungi era ebintu nga we bitambula we kubanga n'okulayira nako kuzeemu kuyita kuzoganya gozirini so kati kiba kitegeeza nti bannaffe bano baweebuuse ne bayita ne we bandikoze kati ate okuvaayo okukangulanga eddoboozi ku mawanga amalala kujja kuba kwekangabiriza kubanga byonna bibadde mu kamera byonna tubirabye so nate ne tubiwulira era ebungereza olupapula luyitibwa Guardian lumaze okubanga lufuluma ensonga eza President Donald Trump mpitirivu ezirimu naye tugenda kujjayoko ey'ebyenfuna. Bungereza bagamba nti wetwogerera kaakano ensimbi oba retail sales zeeyongedde okugwa newankubadde abantu bagezezaako okuteekamu amaanyi okukolera bizinensi ku mikutu egy'enjawulo online naye nga bagamba nti tewaliwo njawulo eryawo gujja bagidde ekirwadde kya COVID-19 nakyo bwe kyongerezaako ku nsonga ezibadde zitawaanya retail businesses mu bitundu ebyeyo. So kakati bagamba nti gavumenti eteekawo okukola n'amaanyi okulaba nti omwaka guno gwe tulimu wakiri beerwanako okweddaabulula mu nsonga eyo. Ekitali ekyo bannansi abasinga obwavu bwakubasaanyaawo. Bonna ne bawandika waliwo omukuumi gwe batutte nga hero yagezaako okulwanyisa abantu bano kunaku ennaku z'omwezi ezo nga 6 owenansana mu ggwanga eryamerikaowenansana yasobola okwanganga LDU musajja waffe yoono era singa babadde balonda bassentebe kati oyandibadde yalayidde kati noono omusajja wattu naye bamututte nga muzira yaŋŋanga abasajja abaali bazze yali kaddugala n'abenganga n'abaako embeera be yakusobola okukubako bakube yakuba basajja balina mu basajja bayingira they were armed ate bajja abruptly nga tebasuubira okuyingira mu kizimbe naye noono bamutendereza nti yali musajja w'amaanyi nnyo era bamututenga muzira naye bagambye nti ate kati ku bakuumi abo bennyini abaali ku capital waliwo basuspendinze 2 babalanga nsonga ki omu yeekubya serefi ne bali abaali bazze okulumba ekitebe kakati awo ne balaga manyi waliwo beba kulumbe bagamba last moments z'omugenzi kati yali tayagala afiire awo wakiri aleka obujulizi gwe tolina kubeera partisan tobyetabaamu bakuleesa oli mupoliisi okukuuma bukuumi bano bazze kulumba kitebe kakibeera ng'abeekalakaasa abazze okulumba kanalaga saidi kati n'omulala ekimugobezza kwambala nkofiira ng'eriko ekigambo make America great again. Pasi slogan ya gundi ya Trump. Kati naye alaze bamuleta okuuma olina ku maintaining law and order. Kakati wano yalaga nti ate ali pro Trump yegasa n'abeekalakaasi abaali balumbye Congress abaali balumbye ekitebe kya Congress. Kakati bano basajja battu babasuspendinze lwa nsonga ezo. Oli ye yagenda maaso n'alwanagana n'abasajja ye bamututenga muzira naye bano ate abasaidinga ali eri bano beekalakaasa abalimu baasa yeekuba serefi. Waliwo n'omulala gwe baavunaana waliwo omuliro ogwakwata gye buvuddeko era naye nadda mu kwekubya serefi. Era byali mu Amerika eyo kizimbe kiteeta kikutte muliro yali mu kwekubya ki? Serefi. Asooka serefi. Ani yaleeta serefi?
muzungu yakola essimu ey'okuseereza tujja kusaba Erika tunoonyererezeeko serefi kyeki bwandibanga mulimu bye tutamanyi naye bwe tujjako wano ku lukalo lwa Africa olupapula lumaze okufuluma luyitibwa Standard lufulumira mu ggwanga erya Kenya. Olupapula luno luwandiise ku nsonga y'akalulu ak'eggwanga lyattu Uganda era nga bagamba nti abaddukanya Facebook bagamba nti accounts eziri eyo 50 ez'Abannayuganda ziggaddwa naye nga entabwe eva kuki nti baakizudde nti abantu bano babadde nga bakozesa emikutu gino okugenda mu maaso n'okubanga bacupulo babanaaza ne bayitawo mu bubaka bw'abana abeesimbyewo mu ngeri ey'okutondawo embeera ey'okulaga obutali bumativu oba okwekalakaasa. Naye bannaffe bano bagamba nti ezimu mu accounts ezagendedde mu kavuvuŋŋano ako mwe muli n'eya mukulu Doni Wanyama nyamulawa luli ng'ayomba ng'akaayana kaakati munnange talina kaayana ebyo byakoleddwa mukulu Kezia Anim Ado bwatyo yavuddeyo naye asanguza bino mbu n'abibuulira bannansi b'eggwanga erya Kenya olupapula lwa Standard ku lwa Facebook nebagaa tuwadde essaawa 24 mbere nga muzizzaako akaawunti zaffe naye n'okutuuka olwaliro tezinaba kuddako naye nga gwe batiisatiisa wa mu Uganda oba waawa zokabaaga so kaakati munnange ebyo bye biriwo kati bw'olaba ng'olina gw'otakyalaba manya nti alimu akawunti ezo 50 ekitegeeza n'obubaka bw'oyisaako bwegendereze kubanga era ekulaga nti buno baka kibikkule ku lulwo ekulaga nti bino bye bayisizzaako si bituufu kanaye egenda n'esengejja bw'erabanga ebintu byemuteekawo biteeka eggwanga birimu biki kuyomba kuvuma buvumi birimu kyekubira birimu ekigendererwa ekyokutabangula kyekyatuka ne Trump era yayisaako obubaka obwa insurrection mu ggwanga erya America ne bamuzibikira. Omanyi ffe tulina ekintu kineno tugenda ne tugamba nti UCC naakolaki enambulookinga UCC nazijayo enaakolaki era bibozi byeyo era ejja kulekanira aba radio ne TV fe tejja kukolaki tejja tukwatako. So mukwano manya nti jukira nti bannabyabufuzi bano abamu bagenze baddukira mu kooti y'ensi yonna babeeko n'emisango gye bakolaki gye bawaaba naye nga jjukira nti gwowaabira naye alina okunoonya obujulizi obw'okukolaki obw'okwedifendinga kakati ojja kufoolinga victim mu bintu by'otamanyi lwaki oba oteekayo live gy'otali sure of lwaki obeera oteekayo bubaka bw'otamanyi lwaki oba oddira ekifaananyi no kati gwe kwoba okikoledde kikyusakyusa kimeta n'okikola buli kimu tomanya ani ayina final button ku kintu ekyo bajja kujjayo emboko zijja kukubwa. So bwe batyo bannaffe ab'emikutu gya Facebook bwe bategeezezza era tebalina bigambo bya kwetonda bakikoze mpukulwe eggwanga lyattu Uganda ne ku lw'okukuuma emirembe. Waliwo omuwala yali asinzira ku ssimu ye n'assaako obubaka ng'avuma president ow'eggwanga erya Uganda n'anvuma ebigambo byali bingi nnyo naye yeewunya n'engeri gye baamukwata n'okumufuna. Kitegeeza nti gwoba olina essimu yiyo naye ate by'ogikolerako bibeera public bamanya wooli woosinziira woosula essimu twaziwandiisa ate ennaku zinene buli kamu akakutuukako opostinga n'ogamba nze ku ssaawa 12 nva ewaka kati n'oli baamukwata ne bamutuukusa naga neetonda bannaye bye nakola president namuvuma byali bituufu naye nsaba mu nsonyiwe n'omutwala mu kkooti namugwalako omusango kyomanyi nekyotamanyi kyonna kikuvunaanirwa ate ng'embeera gye tugendamu bigenda kubeera bingi nnyo ojjukira n'ensonga za Honorable Sylvia omwana ow'obulenzi eyali awo zambuuze sibimanyi yeewola music mbuuze neewola music nali nnyumirwa bunyumizi kati ne bino eno oluusi bye tugenda tuforwardinga mu butamanya ojja genda obinnyonnyola ng'omusango gumaze okubanga noozo tugende mulamwa gwaffe akadde katambudde tulabe katono nnyo mu ggwanga erya Kenya ensonga etawanya ensi yonna y'ekirwadde kya COVID-19 naye ate Kenya eremereddwa yandibanga eremereddwa okukwasaganya abasawo oba ab'ebyobulamu eruuyi eno wano waliwo gavana okuva mu musaza ly'e Mombasa agamba nti ye bannansu n'abasawo nga bagasse wamu bawerera ddala 200 alemereddwa okubanga afuna emisaala gyabwe n'allowance nga bwe baali bakkiriziganyizza ne President Uhuru Kenyatta agamba nti essente zino nyingi
awadde ensonga ze agamba nti standard gauge rail eyo yatunywa nnyo ekirwadde kya covid-19 kitukubye nnyo tetulina ssente kati tetumanyi kye tugenda kukola jjukira nti bannaffe abeeruye eyo bo bakyagenda mu maaso n'okwekalakaasa abasinga obungi tebalabikayo ku mirimu babanja ssente zaabwe bakooye okuteeka obulamu bwabwe mu matigga mbu bagenda kutaasa naye nga teri bikozesebwa teri kalawensi ate nga teri na misaala gya myezi so kakati amasaza agawerako gagenda mu maaso n'okuba nga galaajana kakati ne bano agamba nti obuwumbi 5 si bulina okugenda mu maaso n'okugabanya abasawo so bannaffe abali mu ggwanga erya Kenya bwe batwe bayimiridde ku kirwadde ekya covid-19. Wewe tugenda genda mu mwaka gwaffe tugenda tunira ensonga za kashiko ka byakulonda nsonga za kulonda mu ggwanga erya Uganda tugamba tubuzaayo ennaku 2 ebule ennaku 2 tulonde mu ggwanga erya Uganda. Ssabateka w'eggwanga gwenkutte wano yalambika ensonga z'okulonda mu ggwanga erya Uganda wawaddewo ensonga ezibadde zemulugizibwako ennyo ddala ensonga y'abantu okubeera okulemerera balina okulondera naye nga ssemateeka agamba ng'olina ssemateeka eyo article 68 akawaayiro ak'okusatu article 68 subsection 3 egamba nti a candidate ebula olunaku lumu oba oliawo leero kampeni zifundikiddwa so kitegeeza ebula olunaku lumu lwanca zirina kuba 2 leero n'enkya kale 14 lutugendere nga tulondera ddala leero baba bafundikira kampeni zaabwe enkya kuwummula 14 kwe kulonda mbadde nkugamba nti ssemateeka w'eggwanga agamba nti mu kulonda wano voting at election and referenda okulonda mu bulwa okuba referendum article 68 subsection 3 egamba a candidate is entitled to be present in person or through his or her representatives or polling agents at the polling station throughout the period of voting, counting of the votes and ascertaining of the results of the polls. Mu Luganda nkitegeeza ki? Namutuulire. Ngami, a candidate is entitled to be present in person or through his or her representatives or polling agents at the polling station throughout the period of voting, counting of the votes and ascertaining of the results of the poll. Omuntu eyesimbyewo ku kifo ekyo kimukakatako okubeerawo mu buntu oba okulonda abantu abagenda okumukiikirira mu budde obw'okukuba akalulu okubala saako n'okulangirira wateeka okubeerawo omuntu amukiikiridde oba ye mwennyini. Kati kino kitegeeza nti abantu bonna babeerewo mu kifo awalondeddwa. Kitegeeza nti abalondemu basonzeeko ye bagambye bataddemu obwesige bankiikirire bambeererewo mu mbeera eyo nti baddembe ssemateeka akkiriza abantu abo okubeerawo okuva lwe batandika okulonda okubala obululu n'okulangira alizati. N'ekirala kyendabamu nti kandidate ono wa ddembe singa aba alonze Wamala nti Wamala yaba amukiikirira nze fedde nenvayo ne results nenzimu oba oliawo ne zimutabulatabula naye nga teyannonze waddembe okumpa waabira nga akakiko kubanga bano teyantaddemu bwesige ba representative bolonze bateekeddwa okuba nga akakiiko kabamanyi awo presiding officer oba akulira ebyokulonda ku polling station ng'abamanyi bulungi sibe bamu kwe bagambye okebeza covid oba oliawo bwebanga bakikanyizaako ekyokebera covid naye nga bateekeddwa okuba nga babamanyi era nga bali identified bulungi owa NRM abeere nga alina identity ye mu identifyinga owa NUP owa DP ddala ku nsonga ya presidential kubanga yesinza okuba kanti ereeseemu akanyamberege akaseera akazibwako okugamba babeerewo tebabeerawo naye nga ssemateeka ndowooza ye alikkirya wano kino bw'abanga ye alambise bulungi bw'ati nagamba nti candidate alina okuleeta abantu abenje representatives oba agambe representatives oba polling agents kagambye nti all voters nti basigale nga bali mu mbeera eyo ndowooza kati tukirikirya kusinziira ku ssemateeka. N'ekirala kiyinza okutegeeza nti singa otuusibwako obuvune bwonna nga wabadde wamaze edda n'okulonda tewali avunaanyizibwa kukuliyirira okujjako nga candidate ono yabadde akwasayinize n'agamba gundi tovaawo akalugu agenda okumukiikirira kubanga actually bagamba nti candidate ateeka okubaawo yandibaddewo naye polling stations ziri nnyingi tasobola zituukamu zonna kati kyova olaba nti alina okukula ku mikono emirala bano abagenda okukola ki okumukiikirira kaakati gwe okusigalawo osigalawo mu ngeri
ye bifo bino byosanga nga bataddewo parking naye nga osasula ng'oyingira naye ate bw'oyingira munda n'olaba parking at owners risk tebavunaanyizibwa ku buvune bwonna oba ku damage yonna enaateekebwa ku mmotoka yo naye nga g'obasasudde ezikola ki eziyingira ogenza ovuddewo wetaddemu transport okubya akalulu obaddewo naye oyagadde okulaga omutima ogw'obuwagizi kansigalewo naye ate bw'otuusibwako obuvune bwonna tewali agenda kola ki kuliyirira waliwo akalala akanyuma wano boogera ku singa ntuukayo okulonda nga waliwo alondedde mu linnya lyange kiki ekiyinza okubaawo bagamba nti mu mbeera ng'omuntu asanze waliwo eyalondedde mu linnya lye tekitegeeza nti bakumme akakonge kateekwa okuweebwa naye ng'ate oba olina okugenda mu maaso n'okulaba omuntu avunaanyizibwa ku bululu mu kitundu ekyo owa waggulu omweyanjulire nti yenze gundi mu mbeera eno osobola okulagayo national ID yo n'ogyongerezaako oba oliawo akakonge n'ebintu ebirala kakati embeera eyo tebatabula biyinza okuba tulabye wali abafuna obukonge 10 waliwo abafuna kakati awo kyebavudde baleeta waliwo abafaanaganya amanya nga bagafaananya kuba baawukana ekifaananyi ekikyo wadde mufaananyi erinnya naye ekifaananyi tekifaanagana ebifaananyi biba bifaanagana waliwo n'agenda ku voter verification biometric voter verification machine era ekinkumu ekikyo tekifaanagana nakyoli kankuzeeko wadde amanya mugafaanaganya olaba buno obugundi obukebera temperature bakakusaako ne bakukebera mu bitundu ebimu bwe katuuka kunze ne kagiraku lwaki ngenda ewala buno after incidence yaliwo erugogo y'ekitujju agamba buli sente efune obuuma obukebera ki metal detector naye waliwo wootuuka nga kakaaba nga tewali naayitawo ne buli ayitawo nga kagenda kati bino ebyuma byo babikebedde oyiro yoyo bakebedde ebijja kukola kuba nedda ono technology nkuzaayo kwali twewandiisa okufuna ndagamuntu technology asobola okubreakinga down naye ate bw'aba breakinze down register tosobola kubreakinga down nti bwekibeera nga kiganye bw'ojja n'ekifaananyi ekikyo n'ojja n'endagamuntu nti nze wamaala newajjawo ne wamaala omulala nga yoyo then ekifaananyi era kijja kuba kyawukana ekifaananyi ekiri kuli ku gundi ekifaananyi ekiri mu register kyawukana wamala wali olabye ku bifaananyi abalaba ebifaananyi byange bagamba naye waliyo abantu nga tebafaanana bifaananyi register kyekikulu register era twagala abantu batuuka eyo batandika okutaataaganya bagenda ate bino register kati goba toli mu register tutawaana kutaataaganya bantu balondesa toliiwo kubanga niyo ajja okujja nga akimanyi si mulonzi naye ajje abeerawo amalokudde alya kuleetawetoloola bwetulizibwati adde eri yetolodde adde eno bajja kukwatira bwereere olubage twamulengeredde wano ku makya yetoloola bwazunga bwadde eno okimanyi toli mulonzi toli mu register kakati awo omulonzi yateekeddwa okubaako yenna okkaayana oteekeddwa okkaayana ng'omaze kulonda then olokokana nti batubbye bakoze batya naye ng'olonze kati oba tolonze then totaataaganya bantu balonze nagenda mu maaso kuleeta mbeera ndowooza ate ya butali butebenkevu mu kitundu kyonna kyogenda okuba nga obeeramu kubanga olunaku tugenda kubeera lwakuwummula olunaku olwokuna bannayuganda kyebasuuza okufuna omukisa wabaddewo ensonga y'abakozi eryabitongole ebimu ebikozesa abantu naye ndowooza it is about understanding temuyinza kaka bantu it is about understanding tugende tulonde wadde baagaye public holiday naye munange eriyo abantu nga bo wadde public holiday still omulimu gereza ku munnamawulire katula waffe tujja kukeera wano ku lwokuna tukole bye tukoze oyinza okufuna akadde oyinza obutakafuna naye tekitegeeza nti siteeka nti balina okudeployinga gwe gyolondera gyoyagala ogenda olondere nze muntwale ngende nkolera eyo kati gwe tetujja kukuza busitira kubanga oyagala ogenda okuronda munaffe kati fe ab'okumpembe tuyinza okugenda ndikola enteekateeka noddukayo eddakiika 20 n'olonda n'okuma kubanga at least fe tujja kubeera ne tags ezitubanga identifying tulina otuuka buli wamu tali sente eri national genda wali kubanga tuli accredited bulungi okulaba tutambuza ensonga zino naye nga tugamba bannayuganda okugenda maaso okukuma emirembe ennaku esigaddeyo zino lumu bbiri luzibu nnyo kubanga kati wano ekiro ekyaleero n'enkya kuwummula enkya okukusanga okubya campaign guba musango
era akukwata kubanga officially onyonyole campaign chechi kubanga abamu agenda gamba nti nza mbadde siri mu campaign nze mbadde just nvuga kimotoka nkizaawo kipakinga gundi kwabadde atambulira omuzinda kivuge paka sawa mukaaga ogw'ekiro leero paka sawa mukaaga kiwumuze wonna wekiri enjo okusanga kizongera mu campaign yagwiridde Kampala nze ekimotoka twakijja Masaka okukubeera musango bw'otandika gundi olunaku olw'enkya bano ab'ebipande ababadde babiteekako soda mu maaso ne batandika okuwuba bendera byonna biggwa olwaliiro ekiro essaawa mukaaga ogw'ekiro olwaliiro enkya olunaku lwakuwummula nteekateeka kubanga etteeka ligamba nti 48 hours akakiiko k'ebyokulonda kateekeddwa okuba nkatambuza ebirondesezebwamu oba ebikozesebwa mu kulonda okubituusa mu constituency zonna oba polling stations zonna zibeere nga zikati olwaleero n'olwenkya ze 48 hours okuba nga bitambudde bonna beeteketeke bulungi enkya olwokuna ku makya si enkya lwakusatu naye olwokuna ku makya beni bakeere abantu mukeere ku polling stations bannange muleme kwekwasa nti twatuuse nga batutubiseemu dda olina okugenda n'obutineesinga nga baggulawo ekibokisi ekyo okakasere temuli kye musanzeemu kulonda kutandika saawa emu ey'okumakya kitegeeza nti okuva ku saawa 12 paka ku saawa emu tewali excuse gy'ogenda kuwa nga bakusanze ku 11 nti anze entambula ngenda ku polling what station oba oli mbudde bwa kafyu bweba eri wala oyinza okugenda mpolampola you can explain akakiiko k'ebyokulonda kabakiriza omanyi ebintu kati we bituuse ebirimu security ebirimu n'amasasi agagenda gawandagala buli wamu tetwetaaga kolera ku assumptions akakiiko k'ebyokulonda kagamba nti saawa emu we tulina okutandika okukolaki kakati waliwo eddakiika 6 wakati wa 12 neki nesaawa emu kakati basuubira nti eddakiika ezo ze zigenda okukumala lwe twalinga tukeera ffe twakeera mu kulonda kuli ku ssaawa 11 twali tutandise okubanja baliwa ng'ennyiriri zikomeeri wali mulwanyiza mu bukyamu mulali tebannaba polling station eba tenabana kugulawo anti ffe twali tuzze lwaki bo tebajja anti polling station erina okugulawo nga constable atuuse kakati nze omunaku atambuza ekigere wendi gwe gavumenti ennamba gwetambuza toliiwo mwetegeka nawe weetayiminga noga nti nondera wa nti nondera luzira essaawa mmeka ezimmala okwetayiminga ntuuke nonda akaluka mbere ku baana abasoose then nkomewo nkola ebintu ebirala kubanga tekitegeeza nti wadde public holiday eri abantu bo baba abatalina public holiday nga buli lunaku agenda n'ayija n'akomawo ajja kukeera mu katale essaawa ze za bulijjo 11 asooka ayiriwo ebyayiri byeyo ne mu kibuga ojja kubalaba nga baguddewo nga bakola egyabwe kakati ekyo kisigala nga kiri eri buli muntu yajja kwetayiminga assumptions obudde bwa kafyu bugwako saawa meka ate gajja kukola nnyo ku mulundi guno kubanga kakati awo n'abakuumaddembe balabudde ne bagamba nti abamenyi b'amateeka baagala kukozesa omwagaanya ogwo okugenda mu maaso n'okubanga batulugunya abantu ba bulijjo twalaba luli eri mu mawulire gaffe waliwo abamu ku betwalabako abaali batendekeddwa okubanga bagenda yambako akakiiko k'ebyokulonda okutambuza ensonga zino nga nabo babanja nga bagamba nti obudde bwa kafyu tugenda bukola tutya tugenda kuba identified tutya kati kitegeeza nti ate gwe omuntu wa bulijjo ojja kubwa embooko ng'oli obusungu bwakukubisa sinakutambula mu ssaawa za kafyu nga wakukuba eka teri mmere bantu balina ebizibu nyawiki afaane ngukoze eki afaane ngukoze naye nga byonyonyo tisigwa kinkoze naye oli mukazi okikirira oweeke yanyiizizza afaane tajja kukusanga wakaawo ng'oli wakaawo omaze okulondozeeyo wakaawo bulungi akukubireyo eyo tujja mubuuza nti afaane ngukoze eki ng'oli waka wange obuli wakaawe tutajja kutuuka na wakaawo kati bajja okubuuza afaane ngukoze eki ng'onyonnyola be bano omaze okulonda otaataaganya ennyiriri ogenda ogamba ono mulonde gundi anti mu maka agamu afande watuukirayo weewano akalulu bwe kanaggwa waliwo abantu abagenda okwekuŋŋaanyirizanga mu maka g'abalala okudibatinga kuki ku nsonga zino ate ndajjukira nti amaka agamu gali ku main road kati afande bwana abasanga past 9 yajja bakuba agambe muli mu kkubo tebyalingawo mu budde bwa kafyu ng'oli agamba nti nze bankubidde mu lujja nabadde mu lujja naye nga yabadde wuwe oba oliawo babadde ku dduuka lya gundi bakyanywa byakunywawo ngeba gundi waffe agenda kuyitamu it is past kafyu okolawo ki so kakati awo jjukira waliwo ne bana bagenda okulawuna bwe twogera ku security tegenda koma waliri we tugenda okubira akalulu
ne mu bitundu eno tulabye ba ssentebe nga banjulira abantu ebirala tugenda okusubiramu mu mbeera eno ojja kuwulira wuuno bankute n'ekibokisi bakikwatidde wano byatandise dda ku mikulu gattabantu emisindo owulire polisi yiina eno batayiza wano bano bali eno ojja wulira nti batubiseemu wano tusanzeewo wano tutali ssente badde bweti wano basanzeewo obukukusibwawo bwe buti ebyo bijja kubeeramu bijja kubeeramu naye nga ndowooza abakuumaddembe beetegese bulungi mu mbeera egwo singa owulira tuleta mob justice era abakuumaddembe obeera otegeeza nti wano twawuliddeko waliwo kyebakukulisa togenda kuba muntu katayimbwa kolaki leka abakuumaddembe bagende bakwate box webanga ddala gyeri n'okuverifying oba bwa nasa oba ddala bwe bululu bwennyini obuli genuine then bwe bakutte nabo bajja kunyola ate bwavudde butya mu palete eri gye babuweeramu okutuuka nti ate okutuuka mu muzigo gwo oba okutuuka mu hoteri gundi oba wawwa yonna gye bayinza okuba nga babusanze naye nga ekyandibaddewo nti transparency obwerufu process erina okubeera nga eri transparent entambuza y'akalulu akakiiko k'ebyokulonda buli kimu kubanga wobeerawo embeera yonna nga erimu matankane okubuusabuusa obulumira nekyewakola kyonna okuva eno mu ntandikwa batandika okukibuusabuusa naye nga kati ate akalulu kasinga kutaataganira wano mu nnaku ezisembayo wano londo ono londo oli kati obusukwali bugenda kuyitingana abo babuleete tubunywe kubanga abasinga obungi tubawa akalulu naye tebalina kye batukolera kati sukaali bamuleete naye tekitegeeza nti bwenywa sukaali wo nteeka okukola ki eri abantu bayinza okukyuka mu mbeera eno ate kakati ffe tugenda kufuna bufunye sukaali naye nkuzaayo ku bassente bwe twali tubalonda waliwo ne bebagulira emmere nga be babasuza nga buli kimu yakiprovide nga nalabirira n'abeewaabwe naye agenda okukyuka bwati bulayini ng'eye teriiko wadde nga teriiko yadde omuntu ate kakati olwo no just aleeseeyo just bukiro bwa sukaali ne busabbuuni awo n'omutwalo oba oli awo tekitegeeza nti nkyuse oli bw'aba yava mu munne kakati ate nange tekitegeeza nti nkozese ki naye okwo kwonna kugulirira bakivumirira era abo bonna abayinza okwetaba mu kukozesebwa okugenda nga bagabira abantu ebintu kuba tojja kusanga candidate nga buli wamu atuukawo bw'okwatibwa gwe nga ggwe naawe omusango kuvunaanibwa nga ggwe tojja gamba nze si byange bya candidate gundi byani obutamanya tebukugisaako ki musango era tebukudojingisa kibonerezo so n'olwekyo kyonna ekikolwa kyogenda okwetabamu okuva kati manya nti gwomaze okwesaddaako omaze okwewaayo ogamba olinga agambye abakuumaddembe nti mutwale nzenna nebyennina byonna bajja kuvunaana olyoka owuliremu naye wano twogere ku nsonga ya bakita function of the electoral commission emirimu gy'akakiiko k'ebyokulonda waaliwo abaali bagenda mu maaso nga bagamba nti wateekeddwa okubaawo embeera akawairo ke baayitamu okutegeka akaluko bwa president n'abaka bwa parliament kaakano wano bagamba nti subject kali 61 eno yewa enkizo akakiiko k'ebyokulonda article 61 subsection 4 egamba nti subsection 2 egamba nti electoral commission shall hold presidential general, parliamentary and local government council election within the first 30 days of the last 90 days before the expiration of the term of president. Kakati wano bw'abalabalamu ne bagamba nti ennaku 3 ezisooka ku nnaku 9 ezisembayo ez'ekisanja ekya president tebalina okubanga batesitesi akalulu mu nnaku ezo kati ennaku ezo zaagwawo between 14 zetwogerako n'ennaku nga 3 February. Ate kana akawairo kwe kabalemesa kubanga akawairo kagamba nti mu mbeera yonna akakiiko k'ebyokulonda kateekeddwa okutegeka okulonda. Yes. Kakati ne bagenda mu parliament ne bagamba covid biki naye bagamba nti wali mbeera ereetebwawo state of emergency. Omulamuzi yatyawo okumenya etteeka. Kakati kubanga tekabawo wadde obwekyusizo ab'akakiiko k'ebyokulonda babagamba mu mbeera yonna mutekeke okulonda kasita wabanga tewali state of emergency tewali lutalo tewali disaster eryawo y'amaanyi ne batekeka okulonda kakati awo covid weyayingirirawo kuba era yaliwo kaga nti covid wali naye tujja kugobera amateeka tugende maaso teketeke akalulu kano kati awo olunaku olw'14 era bajja kugenda maaso bagambe nti ebiragiro byagobereddwa bitya ebya covid-19 kubanga luwe ensonga yo ya peni yennyini egenda okukozesebwa mu kutiikinga nayo yaleese akanyambaige kaayo. Yes. Naye nga akakiiko k'ebyokulonda ssemateeka akagamba nti kalina okuprovidinga material zonna ne kwolabanga akatini
gwe omulonzi oteekeddwa kujja na kikyo gwe omulonzi olina kujja na kikyo identifying nti oli mulonzi. Actually ku bimu ebigaanibwa abalonzi ku lunaku olukuba akalulu bye bino wammanga bali kiriya bagamba no person shall, kitegeeza nti tewali muntu ateekwa. Ekisookera ddala soko bagambe nti shall libeera tteeka. Ekigambo shall kiragiro. By all means. Si writer order. Tewali option. Bogamba wiro oyinza oba oli awo. Shall kiteekeddwa okubeera. Oteekwa okukola nga bwe bagambye. Oteekwa okulowooza nga bwe baagala olowooze. Oba okutambula nga bw'olina okutambula. Bw'oba omenya ekigambo shall kitegeeza oba omenya etteeka era etteeka liba likwata. Kakati bagamba nti teri muntu ku lunaku lw'okulonda akkirizibwa kuddira kipande oba ekifaananyi eky'omuntu eyeesimbyewo n'akitimba ku hoolo, ku ddinisa, ku luggi oba ku kizimbe ekikozesebwa nga polling station. Tewali muntu akkirizibwa kuleeta kintu kyonna ekyekuusa ku kibadde kikozesebwa mu kampeyini, gamba oba emblem, ka design, bandage, label, ribbon, fulaga, bubaana, kaadi, bill, poster oba device mu Luganda oba ekintu kyonna ekyekuusa ku muntu eyeesimbyewo. Bagamba nti kino kivuunulwanga aliko omuntu gw'onafuya oba gw'owagira ng'oyagala kukumaakuma abalala nabo bakuwagirireko. Omulonzi ekyo tokikola. Ekyo bw'okikola oba omenya etteeka. Bakugamba nti bw'oba ng'oli ku polling station tokkirizibwa kugenda mu maaso nakuba ebintu ebyo singa oba weerabidde n'obaako n'ekintu kimu kyozze nakyo kakasa nti obikweka wala. Okumanya ng'ebintu bino bikulu bakizzeemu omulundi ogwokubiri. Bw'okitegeera nti oyina ka emblem kozze nako, ka sayini, ka bandage, omujoozi, ka lebo, ka ribboni, fulaga, baana, kaadi oba ekintu ekirala kyonna mu butali bugenderevu ng'ozze nakyo, genda mu maaso n'okubanga okikweka wala. Ate bw'obanga oyambadde mu ngeri eyeefaanaanyirizaako eyo, kakasa nti toyita kumpi n'ekifo awakubirwa akalulu oba awali abalonzi. Mubitegedde newe kabaka ribbon mask yokka gyoba mugamba kuba mask kyekitono nnyo mukyajja okujja nga ayambadde. Kati eyo mask eyinza okugwa mu any device oba we bakolera kino waali tewali kirwadde kya covid-19 twali tetubika mimwa, naye toteekeddwa kuleeta kantu konna akeekuusa ku candidate yenna oba omuwagira oba tomuwagira. Siga aze nzigiddemu yero siri muwagizi wa yero, nze ndi wa anti ne kadi yino oba olimba kadi ya anti sebajagala jangu nandaga muntu yokka kadi aka voter location slip bwe tubadde tujjayo kobojja nako ndowooza okwanguyirwa omulowooza agende nga talina bintu bimutaataaganya jangu kwata akasimu ka akamapeesa oba okalina esimu oyinza okubeera nayo mu nsawo naye tutuuka ali ate kutaatika bye baaganye atoddemu mu scam kubanga eriyo abantu bali defiant nga bo bajja kikozesa bamawaggali balemerako ne baga tujja kikola lwampaka basiganye nekitugenda okukola. Abantu bokka abakkirizibwa okukuŋŋaanamuko oba okwogeramuko ne candidate ku lunaku olw'okukuba akalulu beebo bokka baba awadde obuvunaanyizibwa okugenda maaso n'okuba nga bamukiikirira mu bitundu gye baba bagenda okuba nga bakuba akalulu. Kati gwe omulonzi tebakusuubira kusanga ne candidate X ng'oli naye, basuubira abo bokka baataddemu obwesige okuba nga be bagenda omukiikirira, be bagenda okumubulira nti eno kaatukubye tufunyeyo busatu. Eriyo abamajjo ga tugenda kusima candidate waffe kulonda. Ogwo gwonna musango wakawe simanyi gyabeera tumuleete wagenda okukubira akalu okusokikkiriza eyeba meeting kuba ekigambo meeting kiri broad nnyo. Bwe twogera ku meeting n'embaga eyinza okuba meeting, introduction okwanjula eyinza okuba meeting, kaseberanga esusa abantu abataano kakati eyo meeting bw'okola kiri tuddeyo ko luli service y'ababoda boda eyasooka ogijjukira ababoda basalako salt media bakimye omusumba Rosias Bugingo agende mu service. So kakati ekyo bw'okikola ku candidate kuba kugulirira muba muyina ebyekusifu bye mubadde mukola bye muteeka okunnyonnyola so nga ate erabika ebadde laavu kakati wabeewo control. Kati candidate wamubagambe nti candidate w'omwagala nnyo amale okulonda omusinkane olw'eggulo nga bamaliriza okubala
no osobola okumusinkana mu kubalaawo n'okugatta obululu asobola okubeerawo ye bw'abanga asobola okutuuka ku weeyo abasinga babeera we balondedde wennyini wasobola okudda olw'eggulo naye newala bakozesa ba agenti baabwe kakati gy'oyinza okumusinkana ye tali senta ate tali senta ku mulundi guno mwena temugenda kukkirizibwayo kubanga olwa covid-19 omuwendo gugenda kubeera limited nnyo bajja kukkirizayo ba agenti bano ab'enjawulo then ne bakandidate abantu abatonotono benabakkirizaako okumugoberera kati mulinde kati oyinza okumusinkana muyinza okubeerako ebweruko naye era still ate nga mugoberera ebiragiro bya covid-19 kubanga ate muyinza ate okujja nga muli bangi ate nemuteekawo ate okumenya etteeka erya covid-19 ate nawe embeera ate nebeera nga yakusikambulagana bitogi n'abasajja bakuuma ddembe. Etteeka wano ligamba nti mu polling station tewakkirizibwawo loud speakers ebizindaalo ebyo byemutambuza ebyemmotoka gundi mulondoono waliwo agenda okugamba nti nze ngenda kikozesanga kukunga balonzi musimbe layini gwani toli polling official gwe nga candidate oba abantu tebavunanyizibwa ku exercise eno eyakulonda kati kyonna kiri mu mateeka kiri mu mikono gy'akasiko byakulonda okusimbisa abantu ennyiriri okubasindika wali munda oba banatwala bameka kakyoka byakulonda leka tukigaziye tukimaleyo nga bwe kiri bagamba nti tewali muntu ku lunaku olw'okulonda mu kifo awalondebwa akkirizibwa kujja oba kuleeta loud speaker oba ekyefaananyirizaako ku loud speaker awaawo mu kifo oba n'awali distance ey'ebyokulonda nga bwenjogerera wano abawali bakolaki kati mu ekyo akakiiko k'ebyokulonda kalina mukalakasazaako era ajja kubeera nga polling official nga alina ne identity bulungi ayambadde eproni yaabwe bulungi ajja okuba nga agamba abantu bwe toweetumikiza n'ojja kamukalakasa kyo ewaka olina ekizindalo kyo n'ogenda okireeta bajja kikusikako ndi musawo wa ku kyalo njagala bakubiriza kunaaba mu ngalo covid tebikukwatako akajanja katuuze ewuwo zino ensonga zisusa okutegeerako kati z'akakiiko ka byakulonda era bo bennyini balina ba officials baabwe abajja okukwasaganya ensonga zino n'okutambuza ndowooza bintu bitonotono byate byangu nnyo kujja ngo omuntu asazeewo ye kubeera defiant alina kuleetawo mbeera kubanga etteeka ligamba nti singa akakiiko ak'ebyokulonda oba abakungu baako basanga nga polling station eriko embeera eya chaos presiding officer oba akulira ebyokulonda ku polling station eyo asobola okuyimiriza okulonda actually etteeka bwe liti bwe lirambika nti ku lunaku olw'okulonda oba okweteekerateekera okulonda buli presiding officer avunaanyizibwa ku kukuuma obutebenkevu oba emirembe mu kifo ekyo n'olwekyo bagamba nti ayinza okwetaagako obuyambi bwa Uganda Police Force oba omuntu omulala yenna ow'ebyokwerinda ali awo okumuyambako okuzza embeera mu nteeko singa wabaawo embeera ey'akajagalalo konna ate ne kino kibagambye singa era azuula nti ayimiriza okulonda ng'era embeera tewala nti nga kuddamu mangu basobola okusazaamu okulonda okwo konna ne bakwongezaayo kubanga kwa lunaku lumu kakati awutereeza mmwe temujja kulonda ate tolina gyojja kuwaaba nti ffe tetwalonze kubanga ye kasita akola ripooti n'agamba nti okusinziira ku mbeera gye twasanzeewo yali eteeka abantu mu katyabaga wabaddewo KFC wabaddewo abasamba obubokisi okubajja kukusazaamu avunaanyizibwa ku kulabula oba okulagira okusibwa kw'omuntu yenna abagenda mu maaso n'okuteekawo embeera ey'okutabangula emirembe era ono asobola okuwaayo obujulizi kooti kwesobola okusinziirira okuvunaana omuntu aba yeetabye abagambibwa nti ye yeetabye mu kikolwa ekyokutabangula emirembe anyhow wakadde kagenze tubeere nga tuwumbawumba waakiriko era kino kye twogeddeko abannayuganda waakiri okumanya obuvunaanyizibwa bwe ng'omulonzi agenda okulondesa n'abonna bonna abagenda okubeera mu nteekateeka kitegeeza nti gwe munnayuganda tolina buvunaanyizibwa bwonna kati ku kulonda kuno gw'okujjako okugenda obugenzi okuba akalulu n'ebyokulondesa simanyi ani tebikukwatako bajja kugairinga bugaidinzi tene baafu ya candidate gundi kubanga manyani gw'ogenda okulonda ku lunaku olw'14 mugenda kulonda abantu basatu mugenda kulonda president mugenda kulonda ombaka omukyala n'ombaka ajja obutereevu directly elected MP gwe mugenda okulonda so ogenda ng'omanyina abantu bogenda okulonda ojja kutuuka tulonda ani
jangu ekyo wakiri okimanya ekisookerwako then omanya nti bani abeesimbyewo then okole choice kubanga abamu muli mu bifo nga bipya abeesimbyewo tobamanyi bonna abali gye wasenga gye weewandiisiza genda wakiri kale tolabeeko ku MP mukyala tolabe ku MP ajja direct mu kitundu kyo waliwo yatuuka naga bonna sibamanyi n'atiikinga bonna baalikolaga kati bonna sirina budde bwabwe noye kwali yakozesa ssente ze ez'omuwi w'omusolo mu ngeri eyo naye kisasazinga right ye y'okulonda naye nga bwatu naye gwe kwali okusalawo okwe nakikembiri tubeere nga tuva wano ekisookera ddala etteeka likuwolereza singa wabaawo omuntu akugamba nti tiikinga ono oli waddembe okwekubira omulanga etteeka liri very clear nti bannaffe abaliko obulemu abakadde n'abalala oli waddembe okujja n'omuntu agenda okuyambako okulonda oba ggwe okusonga mu muntu gw'osanzaawo ng'omutaddemu obwesige nti akuyambeko njogera kuba neno abalondesa njogera kuba neno abalondesa abali awo okuva mu kakiiko k'ebyokulonda oli waddembe okugamba nti gundi ono nyambaako naye teri ateekwa kusalirawo ku nsonga eyo bannayuganda tukuume emirembe abakulembeze abajja batusange nga tuli balamu binyuma okubanga gwe wawa akaluluko akukulembera nga wooli oli mulamu nga buli kimu kitambula bulungi abeesimbyewo njagala kubasaba neera nga mbeegayirira obubaka bwe muteeka ku mikutu mugatta abantu n'abantu ababakiikirira bwogera kinene nnyo ku bukakkamu oba obutabanguko obuyinza okubalukawo mu nnaku zino eno envanyuma labira ku mukulembeze w'eggwanga eri America Donald Trump obubaka bwe yateeka ku mikutu egyo bwaleeta embeera ey'akazigizigi ekyagenda mu maaso paka akadde kano ku lwa Katonda n'ensi yange nise nabwire ntule busitema n'asaayo abalinde tugamba nti tufundikiridde wano olwayo naye nga ensonga z'akalulu konna kajira muteeka ssemateeka ono alina okuba nga ayisibwamu gweyemulugunya wenna toyokya mmotoka tokola kyonna kyonna yita mu ssemateeka era okulabika nti olaga obutali mativu bwo ssemateeka abeere nga akola ensonga zonna tugenda kuba tufundikira wano bannaffe bagenda kujja ate bakutwale maaso naye ngaensonga zeezo ensonga za kulonda ensonga za kuuma butebenkevu mukuuma emirembe bannayuganda kyekikulu ensonga tukuuma emirembe buli omulonda gwoyagala tokakiwa kulonda gwotayagala wow londa gwoyagala okusinzira gwe choice emirembe mark of choice ziri bbiri zokwezikirizibwa mpozi abeesimbyewo ku mitendera egy'enjawulo akantu kano batandika okamanyira nga bukyali singa babeera bansinze mu lwokaano lulimu abantu abasukka muogu mubaamu omuwanguzi nani nawanguddwa so kakati ekintu ekyo kitandika okuyingira kati mpola mpola kikusensere tugenda okutuuka wali eri mu kubala obululu oleme kuteekawo embeera yabanzibye mujje tulumbe mujje tukole ki mutandiko kyemanyiza kati nti mu kulonda waliwo ebintu ebikwate kati akalulu baakabbye akalulu banzibye akalulu bakoze batya byemanyize kati ogambe nti bibaawo banzibye naye okunziba tekujja kuviirako bantu kuyiwa musaayi kale ssemateeka ono yalina okuba nga agobererwa ey'emulugunya wenna ayita mu ssemateeka tokola fujjo lyonna tukume emirembe tubagaza akaseera kalungi tujja kuddingana tolunaku olw'enkya mubeere bulungi